Ate mwetunga bachari monteka teka ezo kutemula omugaga Hamis Kiggundu ate chadachi azemu na vayo na yekubira enduru na dukira mukoti gagezako okubasaba ate chadachi Diamond Trust Bank omusango ogwa musinga ate mwetu baleme kubanga ate batwala makaage gali amatiribona kuprojourn media ate gweyo na josinzira. Tukwebaza okubanga ate kumukutu kuli era tugamba nti tewera biranga okusubscribinga bwe luvannyuma lwa ssaawemu tutekayo update ennaku zino mubadde ate mwatu mwawumulamuko nga mawulire temugalaba bulungi naye tubasaba ate mwatu mubeereko tusobole okubanga tubaweereza mu mbeera yemu ate mwatu omukulu Hamis Kiggundu era nga yonowa Ham Enterprises kwotadde ne Kiggs International Uganda Limited avuddeyo ate mwetu nagenda mu Constitutional Court okubanga eyimiriza Diamond Trust Bank eyeggwanga erya Uganda ne Kenya okubanga ate eteeka amakaage ku auction obanga egateeka mu mawulire nti gatundibwa. Awulira olw'embeera y'okuba nti hamono omusango gwa mukamu V naye fena tumanyi nti omusango guno kusinga hamu gwagenda ne guyingiramu ate abakulu omwali First Family yaguyingiramu ate ne musako akazito nga bagezaako kuteekawo embeera nti Hamis Kiggundu buli kimu kiina kumusinga businzi so mu mbeera eyo omukulu ono era twali tuli awo omanyi bebalina se mu ggwanga erya Uganda nga hamu omusango era gumusinze kati essaawa zino ennyumba ye bagala gi auctioninga ye bagala gi sakatale era nga okusinziira ku bank eno Diamond Trust Bank bagamba bo bagala obuwumbi bwabwe 12 nuza owulira ensonga eno 12 obuze butekebwa mu musango guno oguwulira n'okola ebintu ebyenjawulo so mu mbeera eyo amakaga hamu gaba galugenda baba bayinu gateeka ku auction oba gabenga gatondibwa mu buli mbeera yonna so hamu yadduse misinde mu kkooti n'agamba abaayi munansonyiwa n'ekituufu kiri nti Chief Justice yadde ali ku ndiri ali bubi wabula yalina omusango ya twistinga yakyusakyusa ate mwatu abalamuzi okukakana nga bantaddeko embeera olw'ensonga nti ayina gyafuna ebiragiro bye so by'ebyomukulu Hamis Kiggundu era nga bulijjo Bobi Wine abagamba nti amayanzi tegabuuka na nzige bana basajja bamala okukozesa ate ne bakasuka ebbali oba ne bakwefuulira nodda ku zero omupya subscribing atweyongereyo. Buri mulembe yoguchuka nezimba na yechuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba bio digester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifuchitono dala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusana kusimenzize za bulichika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note musanvu tano musanvu note tano nya nya note note oba note musanvu musanvu bili note note muenda nya bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda.